Uganda, Byogere. Tetwavanga ku. Nitugende mu bende. Sagala no kigezi wenjagala kikoma. Ate lwaki? Muwende. Lwali Lusozi International nga luliko omukyalo omusamize gwe bayita Nakayima. Era nga balowooza nti omwana bw'akubulako. N'agende mu bindi. Baba bamugabidde abazungu abali abantu. Kaakati n'ebyo mbinnyonnyolerwa tu. Lwaki tobinnyonnyola? Abantu bategeere ffe bye tutambula. Luli poliisi teyaliiyo yandi ripooti nze. Twabikoleranga mu poliisi nga n'abazungu bangi. Ati ogenze lisikuwulidde. Omanyi bonaaba onayogera ekintu kyetayagala tulabe ngu n'eripooti nga tetuwulira. Nze nazze gamba bagenyi ba maama nti teboogera. Njagala tuddukeko okwo ku olunaku lw'amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka. Omuntu wakugamba nti oli musajja wa Kabaka okkiriziganya nakyo? Sirina kugaana kwonna. Omwenyumirizaamu? Era nga nnoonyamu nsonga za butansiiga nziro. Sikutegedde. Anti waliwo okusiiga enziro nti abaakolanga bwe bati baakolanga bwe bati. Naye bw'aba ng'ayogera bituufu nga kakati bwe nzikiririzaawo. Twali bantu ba Mmengo. Era Mmengo ng'avuga nnyo okusinga ebifo ebirala byonna mu kitundu. Kubanga emirembe egy'edda twalina n'okutya abazungu baalina ekyejo nga batugamba kwaliko ennyanja nankani ggoonya gye baayitanga Lutembe. Ku nnyanja Lutembe ayo ng'alina omwalo gwaliko wano babugiri. Kale nno munnange mbu baagendanga ne basuulayo abalabika nti bakopikopi goonyeefu n'ekyeneerya abazungu. Kale n'ekyo kyatusalangako ku mikolo. Naye nga goonya baali bagituumye eri mugenda ku mikolo nga olina kukulosinga kusala mu ggoogo naye nga abakopi walinanga okwerabirira obumbevumbe. Ogendanga weekengera otyo tulabika obubi n'obeera omukopi ne bakuwa. Naye nga linnya lya Lugoonya eryagoonya lyonna likwata olw'okutya yayitibwanga Lutembe. Goonya Lutembe. Nga Lugoonya ye Lutembe nti bamuwe ku Lutembe nga bukomye. Enkyukakyuka yo yajja naye nga si ya bukadde. Bakwegamba bajja n'ensinkana abanteekako abampa eddagala ekyamu nga waliwo endwadde eno ekwata ku maaso bagiyita otyo ne bannongoosa ensenke ne ziwona kaakati ne ntandika okuddawo obuyeri. Naye oluvannyuma abaagala obusika nga ab'oluganda mu ngeri yaabwe ne basinkana nga bagenda ne bakugetaageta ate ogenda okukkakkana ng'eddagala lye bakuwadde balitonyezaamu asidi. Kale asidi tazannya na bulamu bwa muntu. Lwaki kukola? Taata n'akugamba nti kizibi naye nga kyantuukako. Naye olw'okubeera nga nange gye ndi situdde butuuzi ŋŋamba nti wendikoma. Ekitegeeza ekizibu kye mulina abakuzeekuze mu ttaka. Ettaka baagala libasinzaako bingi. Naye balina gye balitwala. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli naawe. Kale, yonna gy'osinziira okubaate ng'otulaba, ebalinnyo ebalidde ddala, kubiriza subscribing, okusharinga, okomentinga, ssaako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba nti tulinayo mu buli mbeera ey'okukolera analysis, okugattirako, okuvumbulira ensonga. Tubeera ffenna. Nze Kakalamu The Answer. Ndi mu bitundu bye Luweero oba w'obulenzi. Kyoyinza okukwata engoyitawo obulenzi. Nyumirwa nnyo okubeera nga buli lwenzijja mu kyalo nfunayo oko omuntu amanyi ku byafaayo. Nitwogerezeganyamuko naye. Oba oliawo n'asobola okukwata ng'agasa generation eddako. Eraga nti ebimu yandibadde ebitegeera naye tewaayiriddwa mukisa kuba ate nga ebiwulira ssaako n'okuba ate nga ebiraba. So, nina Muzeeyi bwe tugenda okukwata nga twogeramuko naye. Musibe egundi ekooti kansoke nkusibe ekooti bulungi. Ne wano osooka obeere simaati bulungi kwabanganye nti oyadde nga musajja simaati ebbanga lyonna ebiseera byo byonna. Bagamba obukadde magezi kye kintu kye basinga okuba te nga woogera
kitugenda okwogera ko kigenda gasa nye mu byonna tugenda soka twetololere nnyo ku lunaku lwa matikira gasa basajja Kabaka olugendo beera wange nakuza omwezi asatu mu lumu tumale twetololere koko munakuza omwezi nga abiri musambo omwezi ogw'omunaana gwali mwaka gwa 1999 Ssaabasajja Kabaka yali awasa omukyala amanyiddwa nga Najjinda tujja kukwatira tugenda yoko kyali kitya mu kaseera ako era biki ebyakolebwa omuntu byasobola okukwata nga ajjukira naga nti waawo nasubwa singa naliwo nyabula nange ne mbeera wooko muzeeyi nkwanirizaako nnyo obaka nakamasiki kanaatulemesa okwogera obulungi gwe nga bw'olaba buli kye nnina kaakati naawe okirina sirina kyemusaasako wazira okugyako nti eddoboozi bwe libanga eddoboozi bwe libanga ggwe terikutuuka kanjijjeko bulungi weyoteza nti ggwe ebyo si nsongayo kubanga okweyeseeza ate mba ngenze mu nteekateeka y'abasawo kale obulamu bugamba butya muzeeyi si bugyetu litolyawo tubonabona ne bannaffe nga bwe tutambuza ebyensi kitegeera ne muzeeyi ani amanya gange nze batte Isaac mu lulimi lwa Bayibuli gwe bayita Isaakaali esebo oli mu myaka nga emeka muzeeyi emyaka saagala njikulinda nnyo naye nyinza okuba wakati w'enkaaga n'ensanvu awaawo bwe mba njogedde amazima kuno otuukako mwaka ki era tuli ludda wawe watuu omwaka gwange nga muzibu buli kimu ekikyo kinaaba kizibu ani emyaka egijjo mizibu n'omwaka gwewatuukako n'omuzibu kaakati omwaka okuwera mu gw'ensanvu awo ensanvu mu ebiri nga weno mmaze okutuukawo amiine gwali otyo naye nga enzija yange yajja lwa bintu bingi taata wange yali musajja interpreter ku mulembe gw'omusajja omuzungu bamuyitanga muzungu ani w'entebe yali eyakolagananga n'omulamuzi kaakati omuzungu oyo n'amusaba amuwe ku baana ffe awerereko kyokka ne batugamba abaava ennakayima eyo emubindi abazungu abo nga balina obuzibu ku bulamu bw'abantu naddala abaddugavu otyo kaakati awo ne wajja wabaawo nati ne wabaawo olukonko taata nga tukkiriziganya talina nsonga yonna kubanga nzijja mu savyo ekisubi nga tuli bakwaya baayo era nga tuvaawo ne tugenda ne Katigondo ebuddu kubanga nkise sebu Masaka kale nno kaakati awo ne tutandika entandika eya gavumenti naye nno olw'okutiisibwa nga bwe njogedde ne mbeera mu makubo abiri naye nga taata waffe yali musajja wa interpreter ni eyali interpreter wa gavana entebe otyo kale naawo olw'okubeera nga ye namusanga abirimu nga tagoberera byabaana wazira agoberera ki ne tubeererawo okutuusa oluvannyuma lwe twatandika kasita omupiira gwaloka nenyongerako essuula ey'okusatu omupiira ogusambibwa olwo ogenda kusamba mupiira naawe omupiira ttiimu zaaliyo era nzijjukira nti Masaka eyo Katigondo waliyo father bwenvu abalina history empanvu ye yali omusajja kapiteeni weeyo era nga ffenna yatutwala nga naye osamba namba ki olwo wanyi wali namba ki awo nali okusooka namba 11 ngaokyanga kaakati okutuusa lwagenda nga bakyusakyusa nga naye bwatuuka ku kugabanya obwa kapiteeni ne tugenda nga tukyuka mu ngeri efaanagana ng'eyo kaakati ng'ebiseera bibiri byewala nange njogerako byenjukira kaakati nno ne tulyokka tuva eyo okudde eno mu kibuga nga tugenze tufunayo obumanyirivu ekibuga Kampala oyingira ekibuga Kampala mwaka ki ebyo saagala nkulinde kubanga okuyingira kwange kwali kuzibu bwe nnali nga nkyali eri waliyo omwami yali mpagi emakeerere eyo ogundi yo yali akolera omwami ono
yali akulira essomero lye wandike yomu omusomesa oyo Lugumba. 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 Lugumba akyaliyo ne lwaleero. Yali akulira essomero ki? Wano Makerere ku bbiri, wano Makerere ku bbiri, wano wakasule. Nga yakulira essomero lyawo. Kale munaye kwe kujja nezijja nga tujjira naye nga ebiseera ebyo sineema zaakola nnyo okutulaga ebikolebwa n'okutulungamya. Kakati sagala nga ziri mu lulimi lunyaanyi. Naye baatugondezangamu kubanga zajjanga nga zijja ku masomero. Baali batandise okuvunula ebiseera ebyo. Ani yali avunuliranga finali manyi bano ba. Omwami mpaji wali omumanye Makerere be baatambuzanga firimu ezo. Nga bazibaleetera. Si waffe wokka n'ettemangalo eno era mu Busiro nga yonna zituuka eriyo n'essomero lye bayita Canada ewa Dokita Kiseke eri era kugamba wonna nga batuuka lwa nkulaakulana yaki kaakati awo nga bitali byannaakani nja kukoma awo kubinnyonnyola kubanga bigaziwa nnyo. Ekyo. Omulembe gwa Amini guno wakoleramu okw'omulimu gwonna. Omulembe gwa Amini nagukoleramu era gwe nasinga okukoleramu mu East African Railway and Harbours. Wakolerako mu East African Railway and Harbours. Vao. Gokola ki? Wanyi? Wali okolamu? Loading and offloading. Emigugu. N'okutikka eggaali ezigenda nga waliwo eggaali ndowooza nga ssatu Soroti, Kasese ne Nairobi. Nga zijja ku makya ne ziddayo olw'eggulu. Naye nga ebintu byonna ebintu ebyaleero ebibalirwa ddala. Kaakati ne kaakati kondakita waayo abigoberera n'agenda ng'akola offloading ku zimasitensi ku masitensi. Otyo. Anti kakati bwe babanga ebintu bingi nga ku myaka egya pamba nga mukeera nkya ne mulodi nga babasasula mmeka olwo sente nga zaali nkumu nyingi ng'afuna nyingi atandikira ku siringi ana mu musambu nga mpiti kivaawo kati olwo mmeka ze wasooka okukwatako ennyingi. Zange zaaliko nnankani kubanga zaalingako bwe namala nga offloading ng'abantu abalabika nti tuli mu area nga tutikka paka lwanajjako naddala nga ku matikka gano aga pamba nga tutikkira ddala ne tukola ne overtime ku ssaawa nga 12 kaakati overtime ye simukubalidde nze nkubalidde musaala awo nga kabakako bwe bityo nga biba bifaananyi. Kale, muzeyi, omulembe ogwo gwali munyuvu nnyo. Gwaliko ebigenderako ebyagwo naye era nga gwali gwagalamu akazungu katonotono bw'oba tokamanyi. Kaakati byebisebo. Lwaliwo. Okubeera ng'olina ky'okola eky'amaanyi. Ebisebo. Byebyo twabikolanga mu ngeri yaabyo. Naye ate bwe twateekanga ku service zino. Oba olunaku lwa mukaaga nga tutisa eggaali ziwedde zonna lwaki sigenda kola lejjalejja ku bigambo bya mupiira. Wagenda gyewadda ati omupiira nga buli lwaggulo tusamba e Makerere awo ngambye mwami mpaji yakola nnyo kati nga gufuuse gwa ssente oba nnyinza kiyita kaakati nkugamba nti nga bwe twatandikira ekisubi mu Savio nali memba wa kiraabu ya kisubi Savio kaakati awo w'ova n'oyingira nabo tebayinza kukutwala ng'oli muyaayi era awo kisubi Savio baali nga bakwata mpola naye nga waliwo ekkubo erigenda ku mwalo gwe bayita Nakifulube eri ennalugala. Kaakati eyo awo Nakifulube nga gwe mwalo omukulu okusinga Kasenyi. Kale naawo n'olw'okubeera nga bakitaffe bwe baali babamanya nti oyo mwana wa gundi oyo mwana wa gundi ne tubeera mu bulamu obw'engeri eyo paka kati.
Tata wawo yali mukulu naye nga yasomera ku nsimbi ze. Nabeera interpreter omulamuzi Sir Charles Griffin. Kakati awo enkulaakulana neyokebayo ng'omuntu ayagala ebyenkulaakulana naye nga tulinayo bakitaffe nayinayo kitaba twalinayo bakitaffe abaayinanga abaakolanga mu katale kana akagombolola wano mu area mu tawuni kale no nga bakitaffe abo bo baakula bantu ba tawuni bafumba hoteri nayefe olwokuba nti twalinanga byetukola ebiwe bituse. Njagala tuddukeko okwo ku olunaku lw'amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka. Omuntu wakugamba nti oli musajja wa Kabaka okkiriziganya nakyo? Sirina kugaana kwonna. Omwenyumirizaamu? Era nga nnoonyaamu nsonga za butansiiga nziro. Sikutegedde. Anti waliwo okusiiga enziro nti abaakolanga bubi bati baakolanga bubi bati. Naye bw'abanga ayogera bituufu nga kakati bwe nzikiririzaawo. Twali bantu ba Mmengo era Mmengo ng'avuga nnyo okusinga ebifo ebirala byonna mu kitundu. Ngera wekiri kati avuga nnyo kakati olunaku olwo bwe baatikkira Ssaabasajja Kabaka wali ludda wa? Wali oli mu kibuga muno bwe baatikkira Ssaabasajja Kabaka naliko wabbali w'ekibuga ekibuga naye nga si kwekweka kubanga kitange yali asula awo we bayita ekkaga nga obudde wane nakawuka ku nnyanja we bayita esseru ly'abagolomanyiwo ku kiseru ly'abagolomanyiwo ng'ovudde nakawuka oyita mu kakubo kana kayita ekisubi awo naye nga kkaga gwe gwali omuluka mwe yali abeera. Abatulaba ab'omulembe guno gye baziika omwami omuyimbi amanyiddwa nga Moze Radio e Kagga gye tuli baayitangayo Kagga kati ennaku zino tukiyitayo Kagga otyo kale naawo we wali n'ennyanja nikugamba n'ekikono ky'ennyanja we baayitanga sseru ly'abagole ekyo kyesakiwulira kale akagga ky'ekikono naye nga kaalina ebigendererwa byako nze bye ssaamanya ng'omwana kinga kalabika nti kaalinga ka mikolo era wavanga awo ng'oleega kisubi waliwo ne kale erika neebalamye mayanja ebyo byonna gye biri naye bizze lwankulaakulana kubanga emirembe egy'edda twalina n'okutya abazungu baalina ekyejo nga batugamba kwaliko ennyanja nankani ggoonya gye baayitanga lutembe ku nnyanja lutemba ayo ng'alina omwalo gwaliko wano babugiri kale nno munnange mbu baagendanga ne basuulayo abalabika nti bakopikopi gonyeefu n'ekyeneerya abazungu kale n'ekyo kyatusalangako ku mikolo naye nga gonya baali bagitumye eri nga oba mugenda ku mikolo nga ogoyina ku crossing kusala mu gogo nga abakopi walinanga okwerabirira obumbevumbe ogenda nga weekengera otyo tulabika obubi n'obeera omukopi nebakuwa naye nga linnya lya lugonya eryagonya lyonna likwata olw'okutya yayitibwanga lutembe gonya lutembe nga lugonya ye lutembe nti bamuweeko lutembe nga olwobubo bukomye baali bazungu tebabangakokwegamba bino byenkunnyonnyola nze mbikunnyonnyola ng'omuntu omu naye baalinga bali bakubi ba bifaananyi mujje mugende mulaba aba Afirika bwe batayambala nenkugamba nti ekyo nakyo kyali kyamakulu bakubanga nti abafirika tebambala mulinda kimujje mulaba otyo kale nno byenalabako nze kati olwo olunaku lutuuka oli mabbali w'ekibuga owulya biwulire era kakati buli awali akanyomero konna ak'ekinyumu tolowooza nti omukopi onootwalayo efujjo erigamba nti essagaliko ogenda mpola ne bobanga oyambadde bulungi oba obulidde mubali kakati n'olyokobeera eyo mujjulire eyo mubeera bbalibbali
bali bali olabika ku mikolo kwenyini tebali wakulowoleza ate oyinza munnange okugula amasuuti go n'osinga mmembo okwambala gw'otosinze kwambala oyinza okumusinza kash naga nti taiti kanaye otyo eyo nkomyeyo so olunaku olwo abakomao tewatawanadde okulinnyayo wabula tekyali kya lunaku lumu bakirangiriranga tiku lunaku gundi omukolo gundi ajja kubiirayo okulangirira amawulire kwalingako matalisi ne mawulire yennyini kyali kitongole kituufu kakati bo bakolagananga n'abekitongole ne bagoba layini eyo gye bagoba gwatali mmemba obanga obivunaanya ki wazira wookoma n'okutyaku n'okukuuma obulamu omwezi mulamba nga naye teweesunze muyadde bakubanga mu mawulire ne bagamba era kakati awo ba wawulirako ku baami bano ba Dokita Bikangaga e Makerere wano ng'ewakasula awo yali akozeewo essomero ge masomero agajjanga nga gakuza Makerere Dokita Bikangaga yali tomu ebbanga sirya kakati weewesebu omwezi mula emyezi ebiri emyezi nga bali ku kimu bagamba nti bakirangirira nga temugenda kugenda y'abakopi bategeeza bani ate bagaana gwe bw'obanga tebakukwase kunakani ngaabana onoovaako ekikumi ebakkuluusiza enje nabona banyirira walinga olasobola obbanga k'ekikumi nga bakugirire bakunyigireyo bali wazira ebikonge ebyaliyo kakati nga kuffe waliya ekikonge ekyabanneekolya gyange kyebayitanga kirya bulo n'olwaliiro okisangayo naye nga kizze munkyukakyuka munkyukakyuka beekulaakulanya bokka neekolera gyange nga beekolera gyabwe ogundi yaweerera abaana be ng'omugandi tojja kwogerera luzungu wendi kakati okwo ne balyoka bateekako sinema eza firimu baziteekateekanga kakati naawe okutuusa basembezanga abalabika nti sibayaayeyaaye kakati awo naye nga bulina amannya gaabo nga mazibu kakati nkubuulira endwadde ng'eno ebinaakani okulusiiwa waliwo endwadde maama wajiwulirako gye bayita wayirindi ok kakati ebyo buli kimu kirina enkulaakulana yaakyo ate munange ekyo nga tutambula n'ekyo kale naye ne kakati bwakati bwekibuuzo w'omulembe guno ayinza okuba atakitegeerakyaliwo gye biri naye nga biri ku mannya malala otyo obukwata muno mugundi z'engalo katanye z'engalo yebitata so obadde okyatugamba ebika by'abayaaya abaaliwo bye balondangamu sinema naye munange bwe mba nga sikijjukidde bujjukizi saagala nkulimbe ekyo nkijja eyo n'abanankana eriyo abaalinga abalinga oba bizunguzungu ebimyufu naye ng'abantu be bagenda beebuzaabuza muli bagenda beebuzaabuza muli naye nga nabo bakwata ku mikolo n'abakubi b'ebifaananyi baalingayo naye ng'omala kubeera musajja sinya nga kakati ffe twavanga kuno ne tugenda emubende saagala nno kigazi wenjagala kikomaako mubende lwali lusozi international nga lwe luliko omukyalo omusamize gwe bayita Nakayima era nga balowooza nti omwana bw'akubulako
nagende mu bindi baba mugabidde abazungu abali abantu kakati n'ebyo mbinyonyolerwa tu luli poliisi teyaliyo yandi ripooti nze twabikoleranga mu poliisi nga n'abazungu bangi ati ogenze lisikuwulidde omanyi onaba onayogera ekintu kyetayagala tulabe ngu dde ripooti nga tetuwulira nze nazze gamba bagenyi ba maama nti tebogera anti kakati kyenkugamba tiffe twafunanga sinema lwa mikisa egyo twalina omwami nga walugave nga bamuyita Anseri Musoke naye ku mulembe guno ndowooza oba tebakyamumanyi oyo yafubanga nnyo ku byenkulakulanya y'ekitundu n'ayagala nti buli mwezi wakiri tufuneyo firimu emu ezo zajjanga banankani ababaasi bano abafirimu abajja batulaga ebintu ebyaliwo olw'okwagala okutumbula ebitundu naye nga babalaga firimu ezigasa bannaafirika oba ezikulaakulanya era firimu ezo zajjirangako bambega kubanga bazitya abantu obutakola fujjo kutiisa abantu kujja abaddugavu kubanga zaali mu ngaolune East African Communities zinatandika otugambyeko nti gwe omu ku basooka okukola fire fire baliyita fire kire ekipimo kya minzaani ebyennyanja kyenga kakati kye mbadde ntegeeza nali omu ku bantu abatendekebwa kubanga ffe ku mulembe gwaffe twakola nnyo mu nkoko growers kale nno enkoko ezo abaakolanga oda ng'obuvunaanyizibwa bwonna buli Kampala mu kadde obanga olagirizza weetaaga okubanga weewandiisizza Kampala mu kadde naye ebitongole olw'okuba nga munange saabitegese naye nga biweerayo omukaago omusanvu kale wano nka ku Ben Kiwanuka Street nga waliwo ekitongole era kyo kikyaliwo kye bayita biyinzika biyinzika yadda bwetyo ku Ben Kiwanuka Street kaakati ebyo nze ŋŋenda mbijjukira ku bwange nayuga kyekyaliwo ebiseera ebyo nga waliwo nekwegamba Uganda egenze okukulaakulana ng'erina ebitongole nga bina ebikulira okulunda kw'enkoko naye okulunda kw'enkoko kubalirwa e Kampala naye tubalirwa nti basooka ne bapima kiro ne bazitikka mu loole ne zijja e Kenya olw'okubanga Kenya bwe babanga baweerezaayo nankani ezo kakati bagenda okuweereza enkoko ez'okulunda ng'emmere y'enkoko tebajja kugiragiriza ate Bungereza ejja kucerewa kakati wakati awo waliwo bulanki e Kenya kakati eyo bulanki yetuyamba okusanga Kenya ne Uganda nga balina saaviisi emalirize enkoko zireme kufa njala b nga zigemeddwa olireseb kakati ebyo byonna ffe abatendeke ffe twakolanga ku bintu ebyo esegeze batambula ku mawanga nagezaako ngameka amawanga Tanzania weeriri wagenda otuukayo ng'ekulaakulanya bitya Tanzania yo yali East Africa okuva edda nga twegulusanga ekisota nga twegulusanga ekisota entula wazira nze nkubalira otyo nempitako e Tanzania neŋŋenda e Cape Town South Africa otyo naye nga waaliwo ekikolwa saagala okyogere bakitaffe twayagala okukuta entuga nti baali tulyamu olukwe ku bigambo by'enkuuma y'abaana olwa saaviisi ey'obulamu kale nno kaakati nze kaakati bwe wulya nkunyumiza Cape Town saakugamba nti nali ŋŋenze kusoma ate saagala muntu akyogereko naye nga nakikola neŋŋendako e Cape Town nendaba bwe bakola nenvaawo neŋŋendako e Nigeria
bwentyo ne Cameroon dozo Cameroon manyuji muri layo Cameroon Cameroon ali wano ovudde ku River Congo we songerao Cameroon wa yingirirao era River Congo iconic dieri yo yacho ko busubuzi wawe obwe Cameroon otyo ne gorusho inzo kubanga to bikozesa ii naye ngabo babikozesa biba yamba kakati yao ne bayoka babirao ngeri yawe namawanga amalala kukali ne gagena gasonga au wagati nyo kubanga balwanda bonna bagoberao nolyo kosisinkana gundi aba Congo bali mu section inganya kubanga amawanga ganja uro abaswahili abogera oluswahili aba Congo abogera olukongo lwennyini konko olweri mu mabanda gaabwe kakati nawe nojosinkana abakiga nabo basange ino ku nsalo ya Uganda mungeri fanaga neefe kakati njogenda nga ntoma ebintu ebyo natoma nga njogera ebintu ebyo naye nga tuyina geography section geography yennyini wana kanimu tusoma tulabike nti tutwala ebintu ebiri ku mulembe ere watuka ngeringo olengire ebintu ebiri ku mulembe byagala oletake wano ngawo akati wano Cameroon ekiyagaze nnyo amayembe ga Cameroon kumbuti zayo amayembe g'embuzi gabeyi okusinga amasanga Cameroon Cameroon okunyulanga amayembe g'abantu wano ningo ogalabe eri bagakuwa evino ng'ekyebbeeyi n'eri kya bbeeyi holiday naye wazira Nigeria yavadda nga ngunjufu ku Uganda kale naw bwembamba ze Nigeria nembala ne Cape Town ata bwembala yo Morocco West Africa nze nkubuulira ntambula kubanga ngambye twalina ekintu kye tutya nga balowooza nti bakitaffe bajja tuwaayo mubisibe abantu baliira ddala bakati nga mulina okutambulatambula bwe mutimu kagamba oluusi nga totambula ne oga nti ndi mugenyi njagenda gindi kale naawo ne tubeeraawo mungeri efaanagana ngeri naye kakati nze ebyampaliriza okuyiga ebintu bino nina mwannyinaze bamuyitani eseza kikomeko akyaliyo akyaliyo naye kugamba nga twakula naye nga mwana wa taata omwana wa maama naye wakati wa w'ebigambo bino byowulidde nti gundi agende gundi banamuwaayo munango oli alwa kusonga ku lunwe gundi agende kale naawo bwe twabanga tukolagana n'ebintu bino ng'ebya safari mukiseera ekyo nga n'ebitongole nga tourism nga bikola tourism nga bikola oli waddembe okukolagana ne tourism oli waddembe okukolagana ne bannamawulire naye nze ebyange bye nagenderangako ennyo bwe saabanga mu kisubi savyo ku saavisi ey'ennyimba ez'eddiini kale naawo ng'ate mbeera ku kintu kirala bwe nabanga ndi ku sports nga bwe mbeerera mu muzannyo paka eyo katigondo gye nkugambye ebuddu kale naawo ntugenda ntubeera wetu oluvannyuma nakubira ddala era twalambulanga nnyo nga tuli mu ssomero lya Kavumba primary school gyeriri ekakiri ssomero lyaffe nze ndi obi era ekyali yaba mmanyi nga nkyali obi otyo ng'okubanga efaanayi ng'ogenda mawanga agiye yagenda otyo naye nga olina okwegendereza kiki kyewatuukako mu ggwanga kyera kyewawulira n'ogaa kino bannange sirabanga nayamala kiraba nalaba ekitongole kya medical service yali ekulaakulanyiza ekitongole kyayo nga kiri mu obote we yabeererawo awo baateekawo nankani baazimba yama olwaliro mukaaga West Nile
Eri wansi eri mukoboko. Eh, koboko Arua. Bazimba meka? Mukaga, Nebi, Arua, Ajumani, n'amalala genera bide. Nenga matongole muka. Kwaliko ne dwalire lya wana yindi wano. Ngoma ziko. Nkadie. Nkadie wangi. Wano kumpi wanongo ugende hoima? Fort Potro. Ha? Fort Potro. Ah. Vila yo dala wanongo ugenda hoima. Waliwe jitongole. Nga nesomele. Nanka nedua lideli mdima intibali ita Ajumani. Kakati hao. Kiriandongo. Obo. Yee. Oba uli hao. Iyo twasi banga yonga tuli bana twegulusa anga kisetentula. Kiriandonga. Ya ni yenga toma nyingi mva, toma nyingi ndaga. Mumuli mukutambula butambuzi. Ah, nzenga akati nabangao nga nsibira dima. Dima station yesemba iyo kukaluma. Ngogendera ngo. Nga banyimiro bulamu bisera bibi. Nange wezio. Wezi rasingo mpisenga. Toise kulai ninge yoyo ise. Sogera nyo. Hey, moyo, mwalo guli wano nga eguru. Ngo gendo kuingia chine. Ato kufau. E moyo gendo kutuka. E chitugumu kunsalo ya acholi. Ziri maile vikumi viviri. Elaye eri koboko ensalo ya Uganda. Ne Sudani. Olidi. Yeah, ibinze nalinga mbiraba nga nera bila kunga nkola njira chi. Kale nga sina maduga bila chi. Udo uri anti wimba nkubuli yeni tunga bila Geographical Society. Nkubuli yanga njira chi. Nga nesi isa otyo. Ilanga aboba nobe tuwa kuzange vye nyange vya. Vye baite vya fire ya magumba gempota. Sao mwa wabita andikidizu. Ha? Mwabitandiki. Yesebo twabamala kubitu igiriza ngabe babijanja ba ne bati igiriza nge chuma wikibirya kakati nebifikao. Mwabitikane mu. Otyo kakati bwe twakula nafe bitwakola nge nakani ni wikolera service. Paulo John nawe gundisha mufuna sente lwaki temwegatta ne mpangisa ka pick up ne babaletira ne mukalirira fire wano era abalala. Nso nywa sandi leseyo linya wazira nkuwadiri nyalo akubira ngo mfigira ki nti bobango tuse kumaliba no tuke omusajja go bayitani semakula anaba semakula wali wawo omwami akalirira ebyennyanja nabitwale bweyale ngo ise kiryando ngo olide bobo yagalo kola check up. Echo yinzo kuchikola. Omuntu neba mkulaga. Neri nora bangayi bakola. Nero kola ba service yawe. Bajia. Kwa zari yawe yu. Yeah. Yo kulisa magumba. Ae yo. Store na jikuwa ataku. Kubanga bali bagenda kuteka yofe. Batu yigirize. Na ye kaka. Kina store wajikola. Ae store ni njikuwa ataku. Kubanga fetu wabikolanga. Ngechantu wazayo. Kugenda kujanjaba nanka ni kubanga bayinzo kwa wewe nyanja abantu batima ngabirimu obutwa kitufu kakati yao nechira nga banna Uganda abesi bemusola East African Community yelimu abantu abakola nanka nezo kakati bo bebati kula ebyennyanja okubijja je babije naye nga babijja Kenya ebyennyanja ebyo biate kwa mnyanja ye Bururi wana. Ye Bururi ya nakasongola. Ocho. Nga birete wa. Abami abali bagale nkula akula na nye ya Uganda. Aba bahayi. Jibaitanga bahaula. Edini. Jibaita bahaula. Bahaula. Jeri nyo. Ere kanisa gendo buze kanisa jibaita chikaya. Ewelisa. Chikaya eno echevando. Yeha. Hey, yeyo. Chengkubuli la chesho. Yali yagaliza Uganda. Checho. Chevola wafuna Bahai Temple. Aha. Hey. Kakati abo. Bweba yagalo kula kula nyaba ntunga. Baba jigenyo. No nyako kanonekali. Kwe kubali itili hivye nyanja. Na hebwe baya biebiata andiko kusavuwala. Akatale ne baka kuwata. Bani. Aba Bahai. Bahaura. Bajitanga Bahaura.
na yenga elinya bahai lilia kati ntera kuita bahai tempo ne nebuza basajja wanitaka ino balifuna batyanga dene nyu ngatenda aba wanyirivu wanyirivu ngubulira nti kanisa ikifo chelim bachiita chikaya gwe wakanya obato manyi ole ne na yenga nkubulide kisijja kudamu nkufunye kale no mnange wetu bitutambude ebyogerwako byogerwa kakati sagala nkulimbe nnyo ojja kumbuza ebitono tono nange mwende nayoleza singofu butuseji twandikola ganye ewa ingafubu se vudu suggest nasimaze kubulya anti mvudde wano ate twandikola ganye kale e olabo geno nsonerako katono bomala no sirika ngatongamba no mala no simulukuka nesa bo simulukire dala lumu oleme kuleka yo tojja kubimala yo bwachi binji kubanga kakati wano twaina abasajja abalinga bavuga mmotoka niba akolagananga nnyo nabala naba bakolagananga nnyo n'abebyennyanja kubanga abebyennyanja mu kiseera ekyo batandika okukola kirabu zaabwe nga ziyamba abantu ebibiina naye nga saavisi yaabwe ate eyamba nnyo ffe abantu baba bulijjo ekitegeeza be basinga okuwagira obuvubi bw'essese ne bawagira n'obuvubi bwe ekizinga ekirala ani ekizinga akyadda eri ekizinga ekirala eyo ddolwe mwalo sese naani ne buvuma buvuma kakati okukulaakulanya buvuma n'okukulaakulanya sese nga beekwese mu basajja bano abassente kubanga bwe baagendanga okugamba nti tukoze kirabu weeti gye kulaakulanya bino nga ababbi nabo bali obadde ogamba banemanyi nti omulembe guno gwe guleesa abamabyerabire bavadda bavadda ate nga bwomanyi nti abantu bajja ne beesiga abantu fe batwesiganga lwa ngeri ya njawulo fe nze bwe nasumukamu netandika okuyiga okufumba walagi naye nga walagi afuna yali afuna otyo kakati bataata abagenda okutabaala gundi yatabaalako gundi yatabaala bagenda okudda ne bafunayo ensi abagenda okulwanirira abazungu nga bali ku mmundu zaabwe ziri enkola enkadbali akati byenkulaga byebya saavisi eno gyenkugambye ey'amasaza sese buluuli ani kubanga abasajja baabeeranga esese nga tebalina mirimu naye bateeba okugamba nti ajesi bamanye nti gwotwala akasente n'okateeka ku mwalo omwavu n'obeeraawo kale kakati naawe oyinza okubeerayo n'essente ezo naye bagenda okugira ogenda okulaba bwe balaba nga saavisi yammwe ekoze bulungi olunaku olwo ne mufuna abasuubuzi abayitirivu abalina ebyennyanja ebigira ki naye ogenda okugamba nti ebyennyanja birabiseeko ng'eri ku mwalo bivuddeyo biri eno saavisi ezebweru kakati awo okusubulagana ne kulyoka kubeerawo mukola ababbi bakola n'abaavu bakola kakati ani alekera munne otyo kakati noffe twalinanga ebintu bingi ebisikiriza katulina omupiira oli bwagwambalira akutuka kitalo kakati oli bwayagala ebifaananyi nga nga mwe mubakubira ebifaananyi kakati awo nekiyimirizaawo saavisi eyabaebyennyanja kakati ogenda okukkakkana mu bitongole ebisatu kyenafunamu baakole obutale obw'ebyennyanja ekatwe mu Kampala otyo ne balemerako kakati awo olw'okuba nti byali byanfuna n'omunyiwe mwenge amala kufuna ku ssente nayagala kiri naye amala kufuna ku ssente etulyoka tutambulira awo mu katogo ako kankayite katogo akuuma obulamu olina entambula gyotambula gwakola kiri olina entambula gyotambula sebo bwetutyo bwe tutambudde ebirala kubanga nzijukira nti bwe tuzeeyo ku saavisi y'abantu
ebirala onogenda bifuna mpola mpola naye twakula tweraliikirira nnyo kiki ati akula tweraliikirira gonya ezo zaali abantu naye ng'abantu babasuulira nsuulire okutandikira ku mailo nga 18 wano ku lw'entebe awo ku lw'entebe wali eringa ddaboti awo okudda eri ebugiri ne manju wa Kisubi eyo gyonna myalo giri eyo gikola bya nnyanja bagejerako ku bantu abazungu baali batwagala kitono naye ng'omukulu wa oyagala okuvunaana abazungu omukyala yali omusamize gwe bayitanga Nakayima emubende eyo nga gyemugenda ne muloopa ensango zammwe emisango gyammwe ku bazungu kuloopa buloopi so sikubuulira nti gundi bamututte sikuloopera nti gundi bamututte nga omusamize amutwala nga amutwala ate amutwala biba byakulwanira tubeera ano ng'akati bwe tunyumya okukkakkana muyinza okubanga munywamu ne bakutwala gye banywera gwe tujja kunda gw'oba oba olowooza nti banalwanagana naawe nedda anti kati embuuza omuddugavu yayagalanga okuloopanga ku muzungu ng'amulina kyamukozeeko nga mugenda ku musabo oba omusamize Nakayima nga yalina omukolako poliisi yali ekola ey'abazungu eyaffe ey'abaddugavu ng'erina ne yunifoomu naye poliisi nga tezijjidde bw'oseerera n'ogwona ennyaani ogamba nti kakati tebakyatemula kale bakyatemulira ddala ate juzi tewawulira juzi waligeno gwe baali batemudde Katumba amala tewamuwulira Katumba amala omukubi w'ebidongo Katumba amala jeno bambi namuwulira olwo luba lukwenga lupange awo kakati muzeeyi abantu bannayuganda abasinga batunula bwe guyisiza obubi ennyo bannayuganda mu byenfuna n'ebirala ebikwatagana ebiwe bityo nga tukuwuliriza era nga tukulaba omulembe gw'ebiseera byeri gwalinga gutya mu byenfuna n'okukira ku guno ebyenfuna ebyomusi ebyebiseera biri byali birungi nga bw'okola akasenteko okatereka n'okasuubuza naye kaakali okugamba okusanga omusajja ali international akubala emu ku bbiri naye international akakyogera emirundi egiwera international ekyo bakipanga nakibeera ku mulembe kifuluma kiwedde okugira okuwawula n'erinnya lyakyo kale naawo ekyo kyekyo wazira bino kaakati nga bwe twogera gw'oyinza okubyogera naye wagira abazungu naaga nti abazungu baffe tunaaba tuli awo nga babatwala baalingamu ababagira oludda luli kale naawo bwe bityo byagenda nga bitambula naye olwokubanga nze wenjogerera nali ku mirimu oluvannyuma n'enyingirira emirimu mitongole naye nga mu gavumenti ogenda okuyingirayo nga bamaze okukozesa testi ezirabika nti zikumala abazungu dasi international eri emabega baayogeranga international gavument naye ng'ate ogijja ku uganda neeba yaani kakati awo munnange bwe bityo bwebiri oyingiranga naye ng'oliko bwoli olinawo oyinza okwekweka olina n'abayinza okukulabula tolowooza nti gwotuwulidde bwati yakulabula otyo weewo munnange olunaku lwo olwa embaga ya Ssaabasajja Kabaka waluwulirako era walulabako olunaku olwo musanvu ogw'omunaana lwaliwo naye ng'abantu baatyanga nnyo obutemu buli olw'ebyenfuna ssente nga bw'ozimanyi n'ekyokubiri baagiranga kweggamba emabegako tolowooza nti abajjanga bonna baasomanga nga bayigirize eyo yali nga nsonga naye yakubiri sajja bayinza okukuwa ekipapulapapula nga tosobola na kukisoma kukivuunula
Otyo kakati bw'omala okusayininga nga basigadde kwiga nga bayigga omusu. Okitegeerera eyo. Naye ffe kale ne munange kikyo naye kakati nga nze bwe nkugamba ebyange bireme kupaaza kubanga kakati nze nabeeranga eri nga nina ttiimu Canada United ng'eri ttemangalo ewa Dr. Kisega twasanga nannyini agitumye Canada nti akaana kagenze okusoma Canada okusoma Canada Canada yaffe yakuno Canada okusoma kakati okwo ne tulyoka twongerako essomero ly'abawala Buloba College oba kiwumu ekyo twakisangawo Buloba ya tawuni eri muna mayiri 13 okuva e Kampala otyo awo wali tawuni ye Buloba kale nno nga ate awo awali omuntu okulaakulanya ekitundu kye nga tulaba nti abasambi kale nno munange ebyo byebyo naye mbadde mbuuza iwe omukolo gwa Ssaabasajja tewagulaba omukolo gwa Ssaabasajja nagulaba naye omusajja kusinga naye omusajja ono gwe nkugamba aludde ng'akola mu mawulire era kyobudde obulya mbadde sinnamuta abeeka ebirala byagira kinneme kubeera n'atabeera awo nga mukyi ate nga tali wala andi kakati tunamufuna bwe nnaabanga nze simuyize na kumubuulira nsonga n'omusanga omanye empalana zisooka mu ffe abali ebbali eno naye mbadde ndowooza nti nayinza okumutumira naye simanyi kubanga saagala nemalirye mu kintu ekyo bamwegezaamu ennaku zino abantu be nga baagala bayina akasozi kaabwe awo ewuwe kakati ayina obusika bwa lusozi lulamba naye weekanga nga bamukutte kakati awo bagenze okuŋŋamba nti gyali nga mukomera yayiseeyo munaka naye ate bagenda ne bamuyisaawo ne bamutwala mu makubo makyamu nze ogenda okumanya nti omusajja bamusiba ng'ali kitalya ate kitalya ekkomera erisiba n'ab'emyaka otwalayo otya omuntu ng'agenze okukyala omusajja asinga ejja era bw'oba obuwuzizza nga wali ku bali abataano abamuli okumpi olaba omusajja nga bamulanga bwe yamusiba yaani baganda be abaana ababaganda be kugamba be yagenda asikira nti gundi asikidde ettaka gundi be bagenda beekolamu omulimu naye ng'emabega birudde kale naawo naye ffe ababimanyi tubyesaazaamu kukukuba nkunyogokyo naye ekyo tuyinza okukigaziya nga tubadine munange oyo nze kyembadde nsinga okwetaaga nkifunye nga njagala ebimu ku ebyo ebyalingawo ebitonotono byejjukira ebyo naye bangambye ssebo muzeeyo kyakubira ddala ejjambi yange otyo maama nda mu kaseera kano ku myaka malagaleka ennaku ya kitalo ennaku ya kitalo tuluuza bino bye tugamba nti omuzadde ava mu baana n'abawaayo nti biba bya nseko biriko obusika biriko obwennakani nikyotalaba kakati nokiraba nti kiriwo ako bwona obwo kagadde tukamaliyo otemera ddala amada ne ku myaka gino sebo era abandiise baliraanwa so si bantu bakwatire nze okakkana ku muti n'ogutema oba oteekako butesi ssente mmala kugupima nga guyinza okuvaako emitwalo gyange kakati nankani amaaso gazze luvannyuma lwakulaba nti enkyukakyuka yo yajja naye nga si yabukadde bakwegamba
bajja n'ensinkana abanteekako abampa eddagala ekyamu ngaba waliwo endwadde eno ekwata ku maaso bagiyita otyo ne bannongosa ensenke ne ziwona kaakati ne ntandika okuddawo obugiraki naye oluvannyuma abaagala obusika nga ab'oluganda mu ngeri yaabwe nebasinkana nga bagenda ne bakugetaageta ate ogenda okukkakkana ng'eddagala lye bakuwadde balitonyezaamu asidi kale asidi tazannya na bulamu bwa muntu lwaki kukola taata naakugamba nti kizibi naye nga kyantuukako naye olw'okubeera nga nange gye ndi situdde butuuzi ŋŋamba nti wendikoma wendikoma okay. Ekitegeeza ekizibu kye mulina abakuzeekuze mu ttaka ettaka baagala libasinzaako naye balina gye balitwala era bategeera gabaani nze nja kukuwaako ekyokulabirako kimu oba bibiri waliwo leviranda eyasoma obwa leviranda baamuyitanga nnondo nga mutabani wa Nakatanze waamuwulirako olugave sikyo ekitundu kino gwekkiriza nti wemuwulirako zinyire mu maaso kale nooyo nze nakula ali mu busika obwa jjajjaawe azaala kitaawe naye ye nundu teyafa nundu nduuzi yafa ye yali azaala omulenzi oyo kaakati omwami ne bamugamba nti omwana oyo ajja kusikiriza jjajjaawe omwami akadiidde mu Buyindi kaakati awo gwofunirawa okubaayo n'obutabaayo akadiidde mu Buyindi kale nno wakati awo kyobudolaba ne bino ebirala ebigenda ewala ennyo bwe mba nkijjukidde nga bw'okyalinayo ennaku ebbiri ojja kuzimpa nyongere check-up naye wennaakoma mmanyi nti w'ojja okukoma kubanga oli yali musajja eyasomanga nze naakoma okumpimpi ne tukomawo ne tujja tukwanya zinnankani erawo nze okulunda enkoko zange zewulidde nkugamba nti oba zewulidde boogera nti nalunda enkoko nasooka ne ntandika n'enkoko 17 yes ninzijambeere ini waffe obulemeezi kaakati bwe mmala okubeera n'enkoko ezo nga ya 17 ne nzitunda naye ng'ekizintunza mbeera y'abaganda baffe be tukola nabyo emirimu abatali bazungu kaakati bwe mmala okulabika nti nkoze enkyukakyuka enkoko ne nzitunda ne nkyusa neme kuyombagana n'ababbi ba nkoko kwegamba bo balinda saawa ey'okulonda amagi alonda n'agenda n'akweka kaakati gwegenda okugira bo bagabana amagoba otyo kaakati no bwenagenda mbiyiga n'okuzanya paati kaakati nga nti nange nja kukola kaakati bwe nnatundanga enkoko ng'ezo bwe nnagendanga okuddayo konze kandeete 10 kyokka ndabe nga njiraki naye bwe nagendanga okumala okutereera ne ndabika nti ndeesa enkoko 2000 luli eyaleeta 17 kaakati ne ŋŋenda nga mbizannya mu ngeri eyo naye mu nkyukakyuka yange engeri nga 5 ne ntandika okulabika nti nvaayo kubamba nali ngambiize kaakati enkoko oba olwasooka naleeta 17 olwaddako naleeta 27 ne nnunda naye kaakati bwe nalunda nabo ne banziba mu ngeri yaabwe ate ne nzirayo ate ne ndeeta 37 otyo kaakati olwo nenjira kaakati olwo nabo n'abooluganda ne batandika okunsemberera balondemu ku magi mpolampola nga era baakikola naye ŋŋenze okulaba oluvannyuma lw'omwaka nga guwedde ku ggulu nga kyenkoze oba kyali kikoleka naawe oyinza okukimanya naleeta enkoko 2000 nga mu 7
naye nga bikola okugamba olunaku kugamba n'amagoba gaalwo nga bikola bikola amagoba kugamba nga bikola miliyoni satu oba ttaano kakati awo nekimpaliriza nti olw'okubanga okufuna kuzze kwamangu ng'ate kutuufu ate nga nkubalirira nga weekuli nentambulirawo era okutuusa lenze kale nebisigadde ensi gyetusanze kati negenda ngaetunyiga ngaerekalekamu ebisigadde byolimbuuza. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.